nakipangisa nakijja ewange okuwasa gardens okuyimba naye najja nga awunyana okuwunya naye ngaba nayo nomuyi muyimbi agenda okuyimbira abantu nga maviiri gakomeeno wansi nga naye awunya tanaaba nga awunya kisebo kirabe nyinza kunyonyola naye manyiddwa kasana biddwa omukazi bakawa wakirasi nensembera anani manyinge na mujjayo muteke mu kiti kyange tutambulira awo naye wa tosobola tosobola mukyusa yavuddeyo namanyira naye nayisiddwa bubi nnyo okumanyira omwana ng'oyo kyo kyakulumye kyakumanyidde nnyo kyamanyidde n'agamba abo ba Lwasa simanyi bagenda ne babeera ku baana abato abaana abato liri ekkazi ekkulu lyayita baana abato bw'ozaala mu mukazi kiba kitegeeza omuwasizza okuwasa n'okuzaalamu tebaba byawule yamuzaalamu n'alaba nga sikiraasi n'amusuulawo nage ne mmulonda kakatiza Bafana teyandiyogedde kintu kyonna yandiyogedde bitegerekya eby'obuvunaanyizibwa yandiyogedde era ng'omuntu ategeera ogeze n'ogamba ayagambye mbuoli mukadde oli mwana muto bw'otunuulira Vanessa ali myaka emeka ku b'otugambye mukazi mukulu yayise emyaka 18 Vanessa musiru nnyo yalinga ayagala basiru banne ffe basajja bagezi nga tetulowooza ako omugezi w'enva nnyingirire ebyawasiru otugambye Vanessa musiru nnyo lwaki ogamba musiru nnyo tuyinza kunkola bintu bya kisiru bityo musajja nganze munawulidde ekiri eyo kyogera ndirije nti kuga nti kirinnye sitepu kigenda kirinnya lwaki abonyedde omuntu nganze kakati kirinnya kigenda kigenda kufunayo n'abalala gundi ziza Bafana yongedde n'agamba toyina sente kwa singa obadde oyina sente tewandibadde mawulire ng'okaaba nti omusajja yakuba omukazi yakuba mumunumbi ate mbisirikire ye bw'agamba ng'okaaba mutewandikyogeddeko gamba leke sina kyabagamba yagambye mbu ye Vanessa yamugyawe gwe wamugya mu bidongo bidula bidula atije nagenda okujja Vanessa Vanessa twasisinkana myezi nga mukaaga awo twasisinkana mu ddwaliro awo wenalwalira twasisinkana mu ddwaliro nabira wampisa nnyo bambi nandabirira nga tesi mukazi wange nafaako ne mubuuza neggumuwala gwe abakeya oli waawa obeera wa ono ayina rayiti okuba kuba mulinamu omwana osanga abadde oyagala kumukwata muliiso omwana gwe tolwa ne mu ssomero bannaaye anveeko agenda awerera omwana we yagambye omwana mbu bamusheyalinga bulungi nnyo amulabirira wangi mpozzi nga amulabirira sa nze naye omuwala yankaabirira omwana alina school fees namuwa tuyinza kudda ku musajja anganze n'ompalira yandibadda nneebaza kwebaza ndiwe bali kumpeerera mwana nze banveeko twalidde mbu bagenda kutwala mu kooti Vanessa baluddewo kubona buli ate ebiseera ebyo yaliko ko nga bamulaba alaba naye kati yagwa gw'omuwulirawo alowooza essaawa eno abantu bakola ennaku zino ebivu naye avaeyo ategeke freedom city olugogo baserena ategeke tulabe kiki kyoyinza omugamba mu kaseera kano watumaliriza anveeko kyeyinza omugamba anveeko taddamu kwasama nanyasamira bwe nasalawo okumwogerako kati sinatandika mwogerako bwe namwogerako ajja kukaaba ani Bafana bwe natandika okumwogerako ajja kukaaba.